weesoosowazizza otya mu nnono ne mu lubaale osobola okulaba nga owangula oba nga ovvuunuka ebintu ebimu. Tuwe eddoboozi erya Mulongo Kigongo. Okusoosowaza, okwagalana n'emmizi bye bintu ebyakuumanga ennono n'obuwangwa bwaffe okulaala n'okuwangaala ng'amayinja bwe gawangaala ku lubengo lw'ensi, ng'omusenyu bwe gubukala mu matobotobo g'ennyanja n'emigga wamu n'enzizi ssaako n'ensulo, ng'enkonge bw'emeruka ku mabbali g'oluzzi, ng'omuyaga bwe guseeyeeya ne gufuuwa emirembe mu matulutulu mu by'emisana, mu makya ng'emmambya esala, mu bwaggolooba nga Kyewalabye akemba ebiwata, nti mu butende obutengerera obw'ensi eno eri omulubaale yenna, batutenda okuwulira eby'ebuziba, ne batutenda okuwuliriza eby'ebuziba, batutenda okuwulira n'okuwuliriza ebimeruka, k'ebe nsigo ya ttaka. Owangibwa jjajjaawo mu maanyi ge nti osobola n'okuwulira ekiyenje oba ensanafu omusinde gwayo ku ttaka. Nti ebiseera ebisinga batutenda okusoma obubonero ate ne batusomesa okutegeera obubonero. Ng'omwoyo bwe guva mu ngumbagumba z'omutanakammere oba z'omukubambaguza, tutendebwa ne tutendekebwa okuba nga tusiima mu kudda mu bw'omwoyo abandi kwe tuyita okufa. Baana ba nnyabo, baana ba ssebo akadde ako kazibu nnyo tekategeerekeka. Era omulubaale yenna atudde mu biti ebina bye njogeddeko bw'aba abituukirizza okudda kw'omwoyo gwe kuba kujjudde. Aba afunye ebitogi bye mukulu Ssebutinde by'asiiba abagambako ebya Don. Kubanga mu bulubaale mulimu emitendera gye tuyitamu ng'osamira ne bagamba oyo ali ku mutendera omubereberye, ali ku mutendera gw'obulongo nga toyawudde buzaale na butonzi ne bagamba oyo ali ku mutendera gw'amayembe, oyo ali ku mutendera gw'emisange ate oyo ali ku mutendera kati ogugatta ebitundu byonna muzimu, mayembe, balongo, basange wamu n'amayembe nga tekiriiko nti ono Munyoro nti oba ono Muganda oba ono Musoga. Nabagamba ekitufuula Abaganda, ekitufuula Abanyoro, ekitufuula Abasoga kwe kuba nga osoosowaza ne weesaddaaka n'oyagala ate n'oba n'emmizi ey'obuwangiro bwa bajjajjaabo nti tukutte nnyo ebintu bya bajjajjaffe eby'enkizo ne tubyanja eri balabe baffe. Ssaddaaka zaffe tuvudde mu kusaddaaka ekigwanidde ne tusaddaaka ebitagwanidde. Tuvuddemu ensa ey'okwagala n'okwagaliza, obwa ssebingi obw'ebintu ne buwamba emyoyo gyaffe. Nja kubabuuza, ani ku mmwe amanyi emmeruka y'olwazi oba enseeta y'olwazi? Naye abamu tuzaasa nga tuzaasisa baluti. Muddeeyo mubuuze ebyafaayo by'ejjinja lya Kawagga. Muddeeyo mubuuze ebyafaayo by'emiti egikula e Katereke. Muddeeyo mubuuze ebyafaayo bya Kaliggwa. Muddeeyo mubuuze ebyafaayo bya Jjajjaffe Nalusiri Ntege Buganda. Muddeeyo mubuuze ebyafaayo by'entebe za Mugula. Muddeeyo mubuuze ebyafaayo by'ameeru n'amaddugavu mu nsazi. Muddeeyo mubuuze ebyafaayo era ebituufu eby'ejjembe Namalere era lwaki lijja okuyitibwa Namalere. Saagala muddeyo mubuuze balyammere naye muddeyo mubuuze bajjajjammwe abasange eri yenna yenna omukongozzi oba omuweeka. Nti bangi muzze mubuuza ebintu eby'enjawulo mutusaba ebyafaayo ku bintu eby'enjawulo ne mbagamba nti ekyo kya nkizo ate kyatwekisize abamu ne mukinyiigiramu. Naye ate y'ensobi esooka kubanga lubaale byama, lubaale sadaaka, lubaale mukwano, lubaale kwesoosowaza. Singa tetwekkiriranya, singa Obuganda n'Obusoga n'ensi yonna yeggyawo ekitundu ky'amaziga. Nakuba Ggwanga Mujje ne mbagamba ekijja tugenda kukigabana. Ne mbagamba tugenda kulaba ebyewalula ebitalabwangako, tugenda kulaba ebiwuka eby'obutwa ebitalabwangako, tugenda kulaba ebintu eby'enjawulo ebyewuunyisa. Ne mbagamba tuddeyo tukube amavi, tudde mu nsozi, tudde mu buwugiro obwo obwatulekebwawo bajjajjaffe tutangaaze ekitiibwa kyabwe, tuddemu tubakoowoole batuddize ekisa, okusaasirwa n'okusonyiyibwa. Abamu mwampita omulalu, abalala ne mubiyita eby'okubalaata. Naye kigambibwa osaaganga ne gwe wali osaaze naye evvuvvumira terigwa ku mwennyango. Ne mbagamba gakulukutira gye gaali gakulukutidde. Ne mbagamba nti Ndikiryajjo baakimutikka. Okonyezza ebbugga ate obakira njagi? Kale nno mbabuulira nga mbakuutira, muddeeyo mukole kye nnababagira. Nnabatuma ekkatala nga teririimu kwekubirira, nga teririimu kkobaane lya kko. Tuddeyo tutambuze empala za bajjajjaffe mu mitendera n'enteeko n'entimbuuza ezo ez'empagi z'emmenye. Sikiriiko Musumba, sikiriiko Mukatuliki, sikiriiko Musiraamu, naye bw'oba omanyi nti olya emmere eva mu Bwakitaka kya Nnawansi, bw'oba omanyi nti ossa omukka gwa Lugaba Kawamigero, ng'omanyi onywa ku malombe ga Jjajjange Kiwanuka ne Mukasa, ng'omanyi okyawombeeza omuyenge ogwa Jjajjange Ndawula, Kazaawula, Lubanga, Katenda, Muwanga, Nsi, ng'omanyi okyatambulira ku lubaale lwa Jjajjange Nsi, Kkubo, Kawumpuli, Bisagazi Bikwakwaya, Omuyego, ng'omanyi okyakombooza omuddo ogwa Jjajjange Nansiko, Nagawonye, Nantale, kola nga bwe ŋŋambye, ate tuukiriza nga bwe nnanyizza. Awo emirembe ginadda embuga.